nkya ya leero eggwanga lyaffe Uganda mu kibuga Kampala kyafunye ekikangabwa ky'amaanyi oluvannyuma lw'ebikolwa eby'abatujju abatulisa bbomu okusobola okutulisa bbomu ez'emirundi ebiri ezaaviiriddeko bannayuganda basatu be twakazuula abaafudde olunaku lwaleero. Abajambula bano oba ba suicide bomba basatu be basobodde okufiira mu bikolwa eby'okutulisa bbomu olwaleero. Nakati we twogerera tulina abantu asatu mu basatu abaafunye ebisago. Bataano mu bo balina ebisago by'amaanyi era tebasobola kwogera mu kiseera kino naye nga tweyongera okubasabira. Ebikolwa bino eby'okutulisa bbomu oba obulumbaganyi bwa bbomu obwabaddewo obw'okwetulisizaako bbomu bwabaddewo ku nkya ya leero ku ssaawa 4:03 eyazzeeko yagoberedde mu 3:03 neetulisibwa ku ssaawa 4:06. Bbomu eyasoose okutulisibwa yabadde ku CPS wano e Kampala ku ssaawa 4:03 era ebifaananyi bye twafunye mu mangu ago ebyavudde mu CCTV byabadde biraga omwami yabadde ayambadde jaketi nga situdde n'ebbaaga ey'oku mugongo gye bayita bag pack era ono yabadde asemberera checkpoint ka checkpoint ka CPS n'asobola okwetulisaako bbomu gye yabadde asitudde eyasobodde okumuttirawo kubanga olaba ebitundutundu ekiwanga n'ebigere nga bisaasaanye mu kitundu. Amaanyi ga bbomu gaasobodde okukosa abantu ababadde wakati wa checkpoint ne ofiisi yaffe eya counter eya CPS. Abantu 17 be baasoose okulumizibwa ababadde wakati awo naye abantu 2 be basobodde okufa olwa bbomu eyatulisibwa ku CPS. Bbomu eyokubiri ebifaananyi tugenda bibalaga biraga nti bano abatujju babadde ku pikipiki za mirundi ebiri era nga beefuula ng'aba boda boda era olwatuuse ku kizimbe ekya Raja Chambers ne ku Jubilee Insurance ku IPS nabo ne batulisa bbomu ze babadde bambadde wali ku Parliamentary Avenue. Bbomu zino zaabatiddewo abatujju bano baafiiriddewo naye nga omulambo gw'omuntu owookusatu omuntu omu omulala yafiiriddewo ku bulumbaganyi obubadde ku Parliamentary Avenue. Nakati tukyeyongera okwetegereza bbomu kikaaki n'obulumbaganyi engeri gye bwakoleddwamu naye twagala okutegeeza bannayuganda nti wano wetwogerera bannayuganda basatu be baakafa abatujju basatu ababadde mabega w'ekikolwa kino abeetulisizzaako bbomu basatu bafudde bannayuganda abalala 3 baafunye ebisago 5 mu bo ebisago bino by'amaanyi era bali mu kitundu bali mu ddwaliro eddene obwekkulu ery'e Mulago. Twagala okusaasira abo abafiiridde abantu baabwe ate ne twongera okuteeka abo abafunye ebisago maaso ga Mukama abasobole okudda engulu obulungi. Obulumbaganyi buno buli ku bannayuganda era buzze oluvannyuma lw'ennaku 22 oluvannyuma lw'omuvubuka eyeetulisa ku bbaasi ya Swift Safaris. So kino kiraga nti abajambula bano abalina akakwate ku ADF bakyalina
obwagazi obw'okutuusa obulabe obw'amaanyi ku bannayuganda twakyogerako emabegako eri ne tutegeeza bannayuganda nti buno obulabe buliko buli ffenna era bagezaako okulaba enguudo okuli abantu abatambula abangi wakati wa CPS awo abantu batambulirawo bangi waliwo businesses ez'amaanyi so kino kikulaga ekigendererwa ekyabalabe bano abatujju ate si bwe bulabe obuli awo bw'osobola okusaanyaawo amangu kubanga ebintu bye bakozesa bye bintu bye tutunda bulijjo mu butale ebisumaali amasasi ag'eggaali ebishrapnels ebikozesebwa mu scrap balina chemicals balina battery amasimu bino byonna bye bakozesa mu kuzimba bbomu zino ze bambala mu jaketi oluusi ne zibatwalira mu backpack so n'olw'ensonga eyo abasuubuzi tubakubiriza nti kino ekintu kitutwaliramu ffenna tubeere nga twetegereza ate tubeere n'eriiso jjoje mu kutambuza emirimu gyaffe nga bannayuganda ekikolwa kino tukivumirira newankubadde bano abajambula basobodde okwetulisaako bbomu ne bafa tulina essuubi ddene nti akabondo kano kakyalinayo ba suicide bombers abalala kuba kati bano babadde basatu jjukira nti oli ow'oku bbaasi yali waakuna mujjukira Nsubuga Hamid yali agenze padero yakutaano ate nga abavubuka so buno obulabe bukyaliwo era mu bwangu ddala olumala oluvannyuma lw'okuggalawo amakubo obubondo obuziyiza ebikolwa eby'obutujju mu ggwanga bwasobodde okulondoola omuvubuka omu mu bwangu ddala era ne basobola okumugobaganya omuvubuka ono erinnya lye tumanyi lye erya Moze yabadde agenda okutulisa bbomu eyokuna jacket suicide bomba owookuna yadde agezaako okutuddukako ne tumulondoola mu bitundu by'e Bwaise gye twamukubidde essasi eryamunafuyizza ne tumukwata era ne tusobola okudduka mpaka mu maka ge agali e Nansana Katooke wano mu Wamala Ward and Parish gye twazudde jaketi endala nebye bakozesa okuzimba bbomu zino kwe tugenda okuzimbira okweyongerayo okunoonya bannaabwe naye newakwadde nti obubondo obuziyiza ebikolwa eby'obutujju bukoze kinene nnyo obulumbaganyi buno obwaleero bulaga nti tukyalina omulimu munene nnyo okulaba nga tulemesa ebikolwa bino eby'obutujju mu ggwanga lyaffe Uganda emabegako awo twabalagako nti twasobola okukwata abalina akakwate n'ebikolwa eby'obutujju muno mu ggwanga twasobola okuziyiza tusobodde okuziyiza bbomu eziwerako mu ggwanga mu kiseera kino n'okulondoola abo abavubuka abadde beenyigidde mu bikolwa eby'okuzimba okupanga n'okuzimba bbomu zino ze bajingirira ewaka wano wetwogerera obulumbaganyi bwa bbomu naddala obuviira ku batujju abambala suicide jackets ne beetulisaako bukyaliwo tebusobola kuvaawo mu lunaku lumu so kino kiba kitegeeza nti tulina okukwatira wamu tulina okubeera obumu nga bannayuganda ne tubeera nga twetegereza buli mbeera gye tutambuliramu gye tukoleramu era mu kiseera kino twagala okweyongera okubategeeza nti tugenda kugezaako nga bwe tusobola okulaba nga tulondoola abatujju bano bonna n'abo bonna abalina enkolagana wamu naabwe nabo okulaga nga tulwanyisa ebikolwa bino eby'obutujju twagala okubalaga obutambi obwavudde mu kamera eza CCTV eziraga omutujju eyasoose ku CPS engeri gye yabadde ayambadde babeera nga abantu baffe aba bulijjo naye era twagala okwebaza mulimu universities mu kiseera kino
katika chambo kwa university Makerere ne tertiary institutions endala zakoze kirungi nnyo okulemesa buli mwana wa university okusitula backpack baga ezo okuyingira nazo mu university so yabeerawo n'ebitongole ebirala kubanga bakozesa nnyo backpack bakozesa nnyo engugu so kino kiba kitegeeza nti fenna fenna tulina okusigala nga tuli bulindaala katunulire obutambi buno ate tulabe ekigendererwa.